welcome to the Snap Talk with your girl Teddy Tanjo. Every Saturday right from 6 to 7. Naku zino twajirwa flat tami. Tukyayambala ko kugoyo obutukwata. Wajana ku body shaming. Speak up. Gendo ba confronting. Obagambe ekyo kyemukola si kirungi. Towerabira nti tuli wano ku the alternative Digitalk. Mukwano gwange gwaliye. Topic kiki wandiyagadde twogereko. Is it about family? Ngati ze tata wange amanyira nkola n'obuvunanyizibwa nyina bungi. Era agezaako n'anyamba yambako yanda. Naye kumukubira kumubuuzaako. Noga mama we bali kunzaala. Is it outside family? Is it society? Oh, could it be relationships? Come and visit me. Simanyanga I miss you bichi. Especially ngembera y'obudde sinungi. Naye n'omuntu akwagalira mu season yaba takwagala ze nkubuulira. Just be commenting at topic yona gyandiyagadde twogereko tujja kwa tujogera kwano ku the alternative Digitalk ku share enganzi the Snap Talk. The alternative Digitalk. Real issues, real talk. Hello beautiful people, welcome to the Snap Talk with your girl Teddy Tanjo and the two beautiful princesses. Yeah, I never come here alone. Yes, it is Saturday again. Jagaba kulisai munai. We bali kubanga munai wiki. We wadde no gamba nokola. Paka lera abamu kumwe muli kumirimu, abamu kumwe muli kuchiringa. Mwe bali kwagala kola. Ate gwe munai atakola munai. Kusekeredde enseno gyeraga nga si byangu. But welcome to the Snap Talk. Yes, tell a friend to tell a friend that we are back. We are back with another topical discussion that is very, very interesting. Actually, for both of us, it is not only for girls or boys. It's for all of us. Fena dala kachomola ngokuze myaka 25 26 27 28 obo mulenzi 25 26 27 so you know yinzo kwanga ogenda kwasa omwana wabeni. But the question is munaye we waddeyo endabe banyashiresi bawinize babasabe ofumba ambakiriza abambaganye. And the question is, when someone proposes to you and you refuse and you say no, despite of what reasons they could be, is the relationship over or it's still on? Stay with us. Tugenda kwatogera about our topical discussion. Yes, nawe tugambe choloza mu comment section. Goloboza gwe basabi omuntu wasaba munno obufumbo namugamba no. Relationship yandibadde komao oba it doesn't matter yandibadde yeyongerayo maybe till when that person is ready to say yes. Anyway, let me take this the opportunity. Welcome the princesses and then we dive into our topical discussion. Ngana mwe mutugamba chemuloboza about the topical discussion. Natandike luyiru no mombeje we Buganda. Ngone kanye ngolola bulozi. Esawa yino twambala gomesi yoba. Sijja kuddamu bigambo ebyo. Simanyi gy'obijje. Simanyani yakumpendulidde kawungezi ka lwaleero. Lunaku lwa mukaga Teddy. Anyway, kale keyo kanveeyo. Kanjogere mpola musiibye mutya abatulaba batwekumiddeko mbabuuzaako. Yona gye musinzidde okubanga munaye mutulaba. Nze omumbejja luwedderira and welcome to the Snap Talk. Pam proposing iddene ngana. No zenyiza okubanga nkyayagala relationship naye nga proposing ze tayagala. Olw'ensonga nti nganye. Okay. Because oluusi no omuntu abamu proposing nga tebatugambye. Abera ino kugamba. Ndabulaako nti munaye naatera okuproposingira. Naye kati goveeri ndi mubachali bange sibagamba nti gwe njagala nabagamba muntu mulala mutandika okuproposinga. Okay. Tokintegeezanga nako, tonkiinanga nako, ng'oproposinganga ngana. Okay. Thank you, Princess of Buganda. Moka in the same bitibwa of princesship. For my faith, we why kubera princess ku Saturday. Every Saturday we come here just to be princesses. Princess we bunyoro. Ibuza kwa taba unakorale. Abale ku Snap Talk mbalamusizaako mbaaniriza mujje tunyumyemu. Aliya ni agambye mbu omuntu ajja na proposing nga takugambyeko oba oluusi osanga nga tewamwanjulira mikwano gyo. Naye when you say no, relationship oba okyajagazaaki. Sikuganye mulavu. You would still bobatonganye mulavu, you would still take the ring. No saba extension ya bwaba settings date munanjagala Farida omanyi nti awubanga akoze endagaano August. No gamba na yes, ready for marriage,
but we can still be engaged. Nemulinda nemutwaliriza. Why are you saying no? Why am I still engaged and I'm not ready? Then you don't love the person. Yes, no, let him go. Let him go. Mbasiri ready kutandika kwambala mpeta ijaba mpada that particular time. Thank you. Yes. Sometimes you have tungambye ko to chinchina which reasons not muzogere. Lwachi oba toyagala kwambala mpeta. Farida aliwo musajja. Ochali mukatale. No, kiri bwekiti. Olwo musajja ngali serious nnyo okusinga nze. Nganze mbadde sinna kitwala serious kukkiriza nti kakati tusetulinge. Nagenda kwako empeta ye bwati. Nganze mbadde mwongo bwati kinnatuula muntu gwe gwenzikiriza tusetulinge ffenna. Kati mwongo empeta yo bwoti nze oba yagala nkoleki. Oba okola ki mu relationship y'omuntu gw'otakkiriza kusetulinga naye. Andi kati obuzibu obuliwo oluusi twagala abantu nga ye yakwagala dda. Akwagalidde emyaka 2 nze sinnatandika ntandikidde ku 0. Nze oluusi ne love yakakula. Yakakula ntandika okukkiriza mu mutima gwange bwoti gwe n'otandika okumpa empeta mbu kubanga olowooza ly'essanyu lyange we lijja okuva. Si bwe livaawa oluusi ebiseera ebisinga. Livaawa. Okay, this drives me back to when we were discussing, I think, with Mr. Lauben last week, and I was telling him how some people, some of the girls lately, we feel comfortable, you know, giving birth before what? Before, okay, Oli agamba nze setaga marriage as long as nzadde omwana. So they are okay giving birth than getting married. That's how serious it is for us girls. So kati munnaye oli yevuddemu munnaye, while you're looking for a baby in a man is looking for a partner, a lifetime partner. So yewadde musajja watu akusabye obufumbo oganye. Farida thinks if you have refused, what is the essence of you guys staying together? And Lydian thinks even when I refuse the ring, there is a lot you can still accomplish together. Because, I mean, sikugambia we are done, we are broken up. I only refuse what this do you ring. want to accomplish together? Ngo oganye chintu echiba binding together. You are just refusing something that is binding you together. Oh, yagala chiche nyini. Njagala tusoke twenyumirwe mukonga sinna setulinga mbufumbo. Andi kati omanyi bisere kama Farida. Does not mean marriage. Mama nyabo Farida ring eyo omanyi weta. Does that mean ngenda kwata ebintu byange No. It's how remember moving on. Not immediately. I will tell you, you see, I will take the ring. But ask for an extension of time. Bobo said in the date you 1 year, I'll give you my reasons. I'm not ready for marriage. But in Baden Saba, this and this and this. I wouldn't even take the ring. But I didn't want to disappoint you. So if you give me the extension of time, we are good. We can go. Now basali ganye empete eno. Naye obuzibu obuliwe ebintu oluso omuntu omutegeezaako kale omukiinako. No, actually, kiinako ntino kinti ojja ku proposinga. Kinsinkinge mbongo. Olwensonga kiriwe tuli mu bulamu buno abaana abawala ebiseera ebisinga. Waliwo go dating nga tomusubiriza proposinga bwe kiri. Nakukuba sagala na kwagala proposing na proposing. But you guys say the thing. Farida agambye mbu jikirize on some extension of time this. Wala basajja bayina Owangu. No, intondo, thank you. Intondo. That even when you know jitwala, nemuda in privacy and you start telling, oh man, I didn't want to embarrass you, but this is how I feel. I feel like we should give ourselves time. Mari na katani ko finger this week. Ajachi jambo bi. Agami give me back my ring. I'm breaking it up. You know? Oshegera. But it is better you end things in a good way than okubeera ate nengana ate nchakwagala. Bwemba nganye ring yo sisi na chenkwagala ko mukwano. It is a clear indication. Me and you, we are wasting time. I do not want to commit to you. Maybe you might want to commit to me. Neze sagala committinga joli. Maybe you are lacking some of the qualities zenonya muntu gwenjagala okufumbirwa. Maybe he was just dating you for fun. Oba kutwala budde ekisala budde gamba kanindire wewo goma. Gambo obukuba bufuyirira ngaka newo gomingano mukisikirize. Kati buli muntu lwagana ring, they have a lot of reasons as to why they are saying no. Si muzo temuli mumbu akwagala nnyo ensonga lwaki yaganya okukwata ring yeyo terimu. Terimu, no one can refuse a ring nga akwagala nnyo taliyo. So buli mwana lwagana ring yo n'omwesibako. Obuzibu abasajja bamwe abagetinga disappointed is kulaga all the red signals. Nosigala chesibye ku mwana to. Ozagamba atava ku mulungi afa oza. Awoza kale ngagala. So sometimes signals oboziraba nze bwembanga ndi musajja netese kibigere by'abaganda bange kati banyinaze. Nem proposing la girlfriend wange and she says no.
Do you know the embarrassment? Nze ne bwe tubadde babiri mu kisenge and you said no to me. It means waliwo gw'osuubira okucommittinga to. It means atalinze. It means there are qualities that I don't have and you are not saying them out. And so you don't find me fit to be your husband. And why am I even keeping you around? Sorry to cut you short, Farida. Do you believe in dating like ngaya kabanga kawamfu kuba courtship ya kabanga kawamfu? Be specific, kabanga how long? For example, kale ngo omwaka ogumu because waliwo aba proposing na myezi mukaaga. Ngaya akakufuna myezi mukaaga da proposing omuntu abamukufetwala akadde kwetegereza. Yes. Okyasoma muntu mbeera how long omyaka? naye olina proposing a myezi ena twala ringi ye tambula nayo olaba Farida ne bwe kibanga si kya public because what the example noga ne bwe tuba tuli mu kisenge eno oleese ringi yo ogireese ongambe olete na mukagirasi kata ategese olunaku lwonna olwakawungeezi kuliko kawayini manya biki nampeke alete mugirasi nyawo kate laba bwontugo bwonzito obusi okiraba kati oli bwaleeta empeta enso waliwo ensonga oluusi ezireetera abantu bano okugaana nagaana edda sigenda kukola ki nsonga nga kituzimenye abamu waliwo abantu bamu abakkiriza nti munaye relationship yaffe eno tetwetaaga like kugenderawo because oli wakuwa empeta abanga alaga nti munaye twetaaga tusetolinge ate era ne bwekulwako ku mukono batandika okubalira akadde bamproposingire emyaka 2 emabega nakati tebakolangawo yadde eki proposal tozirabyekeza emyaka 2 tedi yes I was telling Lydia okay yanika tata oli akubalira emyaka 2 era bakugamba gundi bamproposingira mu mwaka gwali gwa 2020 nakati tewabangawo yadde ekikolebwa tebakyala nga at least bakuproposingira bakyali nga tewabangawo yadde okukyala tewabangawo yadde ekintu kyonna oli naga why omuntu wange ono mwagala naye apapye okiraba because waliwo abantu bamu proposing out of excitement abamu nga balowooza we proposingira soka kati wakati akaseera akatufu ng'omwaka tirete empeta am ready. I am ready. No, that is when you find no, that is when you find that person also unready. Are you ready? Ngatoli ready nena achieve. Olaba ebintu bino binyuma tedi nga munyumya. Kati lili anoganyo ogusooka. Omusajja azizaayo karinke. Obadde ensonga zange. Do you know? Aja kubeera ne reservation okuddamu okuproposingira ogwokubiri bannange. He may not even propose. Kakati ogenda okutuuka ekiseera nga you feel you are ready naye nga awulira disappointment jamuwa kati awo omugamba kati mukama wange mbadde nsaba propose mbadde I feel that santi kati netegesa no I think we need to omuntu andiko ku having those conversations omuntu n'omubuuza gwenga gweyagala kusetolinga ddi oba oyagala kusetolinga mbanga ki ngaino mutandika because muni wantu betu dating nga ye bya kinyumu na twajja bya kinyumu n'oli nayagala okyusa omuzanyo there and then ataba mbakyusa bubi omuzanyo akyusa n'akaweta nga kalese wano bwati mubwayagala akyusa omuzanyo akulaga embu yali serious ne tu dating abantu nga bambya just for fun kunyumirwa mbunyumizi abamu friends with benefits fani oyo bwoyogerako bwogana empeta yitoddayo manya fani ekomyawo anti kati nze byaffe byali bya fani sinze kufumbirwa wo sinze kubeera patina wo byali bya kinyumu tunyumirwemu ono aleta fani alese empeta n'ogigana kati fani ekomyawo lwaki shifting okudde eringa nze tongambye sooka ongambe nti kale njala tuve ku level gye tuliko ya friends with benefits oba byakunyumirwamu oba byakusaagirira tudde ku level eddako sooka okingamba owulira kati bwokinga bwe nkuswaliza mbantu ng'onyigamba omwana yatuswaza manya biki olwo nzija entondo. To our darling viewers, I want to welcome your opinion. Yes, comment, tell us what you think about the topical discussion of the day. Golo was and by the side Chani Chafarida, Chalian Chatenjo, but don't be like me. You need to belong somewhere. Towards the end, I'll tell you where I think I belong. Lydian's point, Lydian Agambie, if you are dating someone for fun, so now proposing, the fact that you're Ghanaian better, you're showing them, truth is, I didn't want marriage from you.
all I was doing was wasting your time, like she mentioned earlier. No, waste. Okay, all I was doing was to have fun with you. Okay, yes, I was having fun with you. I'm not sure. No, we were having fun together. Yes, we were having fun. Yes, so but in Zentu said, Uncle, fun. Yes, I want to settle. You still want the fun, and they say you said Farida. no to the proposal. Go and get someone else gonna playing, and you have fun. Njagala tu shifting tuve kudala tudde kudala. Next muloma is the unaware process. The unaware process lwatu surprise toyagala. Nsakala gundi ojja ku surprise nga tukole gundi nganire mu gundi tambule nzire ewaka. Onyigire. Surprise ambe kubuza bulungi. Bweyokera kumacha n'ogamba no to a proposal. Do you think you can still win the trust of that guy? Goyagala osingaza. Understand. In my opinion, it depends on the reasons. If that person gives their chance to explain your reasons. First, give me like nsonganga satulwacho sovologano. Okay. Nasobola okutegeera. Well, it depends. First and foremost, I personally, I love Teddy Tenjo. I can't refuse the ring. I love Teddy Tenjo. I can't refuse the ring. But I assume whoever refuses, we could bring your husband, you know. I love the fact that Achwani kid them na kubechira iro. Yes, honestly, unless yakatonda man I can't. Osobola otisizawo omuntu natakuwari. Naye kale oganda yasekitoleko sechimpinata. Nzikiriza ne idea y'omwami wala omwami omwe yagamba nti nze mukyala wange nasooka mu proposing nga tuli waka mu kisenge. Nakiriza najimujjako naga katujja jifuula public. Oli yagamba mbe yasukamu nga nenjagala kuwasa. Nalaba omukazi engeri gyeyisa namya she wants it, so now you come proposing it. Nze lirya n'ensonga gy'owadde mbu nanti bakuwa ringi ne kumalako kungala emyaka 2. Omusajja teyali ayogera nti otambuza relationship yo mu bulamu bw'abantu abalala, relationship yo kebeere yiyo oba ringi emala kungala emyaka 3 kyewasaba kyoyagala, and the man has granted it. Nze mweba abalabi, I don't care what you say. Because obufumbo bwenyingira ngenda kububeramu tugenda kuberamu aba nze ne gwenyingira nabo, provided we are happy. Background noise taina chenkolako mwaba manyi omboza nonga mesongo omutuzanyiza okwa as to why they don't get married. You see, as to why they would say no and still be interested in the relationship. Okay, yes, I could be in love with you. One time, sometime back, twali wana watu discussing Lydia na wapa inaga mabantu wamo, they first piece you, like they hurt you. So because they think some of us about to those rings now, like I said, and I've said it, I can't refuse the ring. Yesterday. Exactly. So instead of going into steps and making things right, he would just come and propose. So obviously, sometimes you have hurt me to a point that I feel like maybe our relationship I don't need it anymore. So you're blackmailing me with a ring. Not so you are saying all the right to say no. Say no and move out. No. No, I'm saying no, not because I don't spend the rest of my life with you, but I want you to do things right. Yes. Make things right with me before you ask me to marry you, because you think, Sijagana Peta, you know that you're blackmailing me, will you marry me? Yet your money, nakuto cheating, neda, Kamal, nakote or cheating, Farida, nakuta cheating. On top of that, Nankuba. You get it? Let me give an example. So I'm like, you know what? As long as you hit me up, I am done. I'm so done with you. It's not even a sorry, you know, I'm sorry I did this and this. Rather, will you marry me? So sincerely, I have all the audacity to say, no, not because I don't love you, but you have to make things right. Promise you can never hit me again. Promise, like, make things right. If they have hit you once, they will still hit you the second time and the third time and the 1,000th time. But others that, you know, it just gets out of control. Neither it will get out of control the second time. Kakati, omuntu atasobola kwetonda. He's dumb. Like onyezizo omuntu. And then mweyo sakasi y'obusungu mwoletere peta. Like jolaga omanyeri y'obusungu. You haven't been talking lately. Yes. And then you come with a ring. Kutwa abantu yaba ina kyanonya bana mulogo. So Kati, let me ask. But surely think about it, aba mulogo. Aga yekwata nojigana ngombe nabera kyambera ngena jigana. When a man can plan
Men can planning go to mind. Because actually sometimes in relationship it's us girls that push most of the times. You find that omwana yabera labo budate bumise ko yet the man feels Ngatonna sanga pushing in 3 months. Yeah, yes, Jebali, there are those guys that are there. Jebali. But most of the time mukazi musajja. Namusajja. And most of the times men think buli muwala ali babera marriage. Bakola ki? Aba yayitako nga Walagawa. weba watermelon nga ekuze nnyo wali ogisanze ko watermelon ekuze nnyo ngeyise watermelon endala. Ate Farida olese ensonga endala. Olese ensonga endala ey'emyaka. Tugwa munavu n'abantu ng'emyaka gyamuyitako nga bw'ogiga gyamuleka. N'ayagala afiitinge waawo mangu afune what is wrong with that? Fitting in the what? Filling in the gap waawo wakati. Nze bwemba nsazeewo okwagala regardless of the age. It means I can commit Ati to Farida. you. Bw'oba osazeewo to commit to me. No, committing yeyo gyentegeeza. Emyaka giba tekola jukira yali adduka myaka gino gimulese. Kati aba yakakufuna myezi 3 nga ya propose nze dda. Bwe nkwatempetayo because the moment I said yes to the relationship it means I wanted you. So empeta ngenda gikwata naye kugambe amazima amatuufu. Nina nawe obogani. Relationship you accept, you want those people. Farida, so every relationship you've accepted, you want those people. You want to spend the rest of your life with those people. Rakwada, you have turned out to be bad people, but me I expected good things from them. Farida kata otukyusa gundi. Oli bizo tuzibonye tukutira akadingidwa tukyusa obwongo. Sijja bikiriza alikwata. No, for sure. There is no relationship that I have entered and I only want fun. I don't do fun with my body. It's not even fun necessarily, but you with could your time maybe to give take it a us try. When I have Maybe you, give it a I am try. picturing you to be the father of my kids, to be the husband, to be everything that I want in a man. So when you turn out the opposite way, siruddewo ebigere byange bimanyi okulinnyamu Kati Farida ninya kuchowa kati awo ne malangu entasatu emabega awo wenyine wenyoka. While you're in this process, you're trying to figure out, you're seeing him as, you know, he will be a good husband, you know, he will be a good dad. Yes. He brings a ring before you could I'll even take it. I'll take the ring. That cuttings, I need that time to my Nancy, I'll take the ring and then you ojayo buyisabu obubi. I'll give you your ring back. Yes. Is that even accepted? Yes. I'll give you your ring and I'll Anje yawo ajja kubala nti ogiganye. Najikiriza nesukuswaza. No here aya proposing mu kisenge tewali bantu. Era ne wano ngenda kukikiriyo njajja kuwakale ngoli mu kisenge kale oba mu kinaabiro. Okamutera mu chai bwaba yakakuwera mu girasi. Ngenda kwata ring eno. Nkusabe ya akadde. We barely know each other. So we need time. But I have no problem taking your ring because apparently I am not dating anyone else. I am dating only you. Because to me, I am dating only you. When I am in a relationship, it is only you. I will close it and enter another one. Sagala bintu bya kutakala tagala. So I close it, enter another one. Sagali dadala ate ono ankubidde ate nyina okukweka ate nobera ku munkenke. So when I'm dating you, it is you. Okola ebya majani. Sirinda. Mpezange tezisibamu. Ate munange mbo manya you be there. You cry. Neni wesangula amazigo de mudiro nga atakabyeko nga nakabye. So for that period I'm dating you alone. I'll take the ring because no one is going to question me why are you wearing a ring. Just go one day. So for sure it is only you. Kakati webanga it is only you. I'll take the ring. Odemo kole bya majani. Ngambe, I am sorry. I am actually disappointed. You are not the person I expected. So please take back your ring. I am very sorry. Baby, I am going to change. The fact that oba nyatugunza netumana tuddayo mu no, can be vulnerable, but I'm saying sorry. Simanya nyatugunza. They can even correct. They can bagamba sole nga bwakufuwa mu ngalo bwati. Kiriza boyisa bote twatu mu ngalo ngo. I can't do life without you. It is experience. But anyway, Lillian, why would you refuse a ring? Abasajja babula kyekisooka. Wamanga ulize ebintu bino wamanga abasajja babula. Imbu eggulo twali twogera ne batugamba statistics zigamba mbu abakazi bangi nnyo ku basajja. That's why you find that omusajja omu abeera n'abakazi nga basatu. Imbu era kituufu byambu.
byambwa abasajja gye bali bayitirivu lwakuba tulinamu abadduka obuvunaanyizibwa batagala kusetolinga ku community nga bintu ng'ebyo naye nga gye bali abasajja bayitirivu nnyo tulina abali mu bigo tulina abali mu makomera abasajja bangi bavaayo bamanyi okuvaayo mu bigo nakisuulawo ekigo najja eno naye Teddy ebintu bino ebyalavu bintu tebimala gapapirwa ebintu bino si byangu relationships oluusi ze tubeeramu otandika omanyi time eno eyambako okutandika okulaba ebintu ebimu n'otandika okulaba enneeyisa y'omuntu wo n'omanya nti ono gwe ŋŋenda naye alabika ali bw'ati neetagamu handolinga bwenti oluusi n'olaba nga tojja kumalako naye kati ate because bagamba laavu y'abakyala yo omukyala ayagalirawo naye abami batwalamu akabanga gwoba wayagala dde omuntu wo kati mu kumwagala okwo okungi n'olaba ng'embeera ze zitandika okyuka otandika okuwithdrawing ebigere bitandika okugira ki kyokka ng'ate ye eri gyayongera okukula laavu gyeyongera okukula ewuwe kati gwe watuukira okuproposinga nga olaba nga embeera ze wadde tokyazisobola si ye muntu gwe walaba mu kusooka bwe kiri batandise okyuka no oba obuyisa bwe yalinga abukweka n'ogenda okulaba ngamba ate buli gyali bwati atandika okutaamu ebigere oba wakata ebigere nga ajja n'akaweta ate ng'olwo ye ayagadde characters z'omuntu so they want to now to commit n'obeera bagiyita ki bakayita kyaka akagambo koogedde entangomenti n'obeeramu entangomenti oli eno mange eri obwongo buli awo tebuli mu kifo kimu n'agenda ajja n'akaweta for sure oba olina kagaana naye bw'okagaana n'omutuuza wansi n'omugamu naye ensonga ziri bwe ziti ne bwe ziti ziŋŋaanyisizza akaweta bw'abanga yali wuwo nga waakusigala asigala bw'aba teyali wuwo ajja kukwata ekkuba agende because oluusi tulemera ku kintu n'okisika n'okiremerako n'okimerako nga mu butuufu kyolemerako si kikyo era tayimu etuuka munene mwawukana era ne wookatwala ojja tuuka eyo gambe naye mbutuufu nkola nsobi ate kati nze nkalekera wano okusinga okuleka wali ku lunaku lw'embaga lw'essijja Hi babies, I think I've come to realize that I'm making a big mistake or a bad decision. Na kueleza ka cheat. Kuna kulembaga. Kati kanganire wano like chintu kigwerawo. Ekirala. Ebisale bisinga tubeerawo n'abantu kinyumanyi omuntu n'akubuuza oteekate oba oyagala kusetolinga ddi. Because nja kujja mu relationship nga gwagala kusetolinga mu mwaka gumu oba ebiri nze obwongo bwana tuninga nti mu myaka 3 njagala wemba nkola ki wemba nsetolinga mu mwaka gumu guweddeko n'okuba empeta manya kale nojja n'empeta yo bulungi nnyo nakugamba emyaka 3 emyaka ejesa nganze mbaliddemu ebintu byange bino wamma kati alaba pressure erinye ate pressure erinye lwaki muntu oyinza ffe tubeera ku pressure eno gye tubeera yalooza bw'abeera ng'agenze lize siba ku pressure oba ku pressure nange mba ku bunkenke waba omwana gwolaba nga bw'afuluma ali wabweru mu butuufu naawe otandika okweraliikira nosaba Mukama Katonda amuzze bulungi kati ye aba alowooza nze no siri ku pressure nange mba ku pressure naye kati mu butuufu tegeera myaka gino 3 nze nagikugamba nga siri mutamiivu nagikugamba nga nyina ensonga zange oba olusize nakunnyonnyola naawe n'okitegeera naye abasajja abamu bakimanyi nnyo nti oba tuli excited nnyo bw'ofuna akabo toyaddala nga ebintu by'ensi eno obimazeeyo naye ng'ate olusi bwe kiri. They think every woman is getting married. Getting married kumufunira kaweta ate abamu kyovala balina olujanja olwo lwobiteeka mu public mbusimanye ensi yonna yonna emanye ndi kutimba nju yonna mama abantu nga tebagala batimba nju gwe oli mu kumutimba nju omuteeka eno mu public mutuufu nga ye teyabimanya abantu bamu balina n'ensonyi ng'ojja kujja propose nga alina ensonyi tasaana kukkiriza nga abantu bali awo nga yajja kukkiriza nga faida ntunuulidde naye nga oli ajja kukkiriza nga muli babiri mwekka. Like your argument is that if someone tells you gwe kasaba gamba nkiina kale kirete just discussion nga tuli awo okiyiseewo awo oba kale ombuuze naye nga mutuufu oli mwetegefu okufuma nja okukuba embaga nga bw'akyogedde nja okukuba embaga mwana gwe ngaoba omunyankola akaguli ali nagamba oba nojareji oba tokagala gwamanyi nojareji oba togyagala nga mutuufu msigamba nti olusi mbasikwagala because abantu balowooza mbuzi okukkiriza empeta yo kyekiraga mbu nkwagala nnyo no ekyo kukkiriza empeta kyekiraga nti nkwagala okunkomeredde. Ate omanyi nti nno abasajja abamu tasaana kukibulwa nga lwaki tojambala bakuteekako empeta eyo abamu
bakayita nga kusibiddawo oli wange teri musajja ina ina kutunula mu munye goti naye kati nze nga nze sinnayagala like onsimbeko kikomera gwe wakintaddeko dda nga nze sinnayagala lwaki omukola bwoti kitalo kyayagala okutaaya tuli mu katale balamuza ogule n'ennyanya zeno n'ogule n'emyera n'ogule eri obumonde tuli mu katale Farida ne like ntegeeza ekintu kino kyogere mu sinjula oli mu katale please don't take wegalire mu katale but Farida the other reason you gave me have you ever been to a you know you and your man are deep in love and all that but for some reasons his family ain't about you know because family is family you know so for some reasons your parents haven't yet accepted your man yet. So you're still taking time to you know, taking your time ngabazade bakiriza either wabakazi omukazi or omusajja. So at that point in time and your husband says will you marry me? We are not yet even sure that we shall get our parents blessings because nzengo amongaze ngamba nze sigenda genda mbufumbo nga bazade bange tubampadde that mukisa. Oshega so ngatino kola bagamba bukubire oba like working very hard so that our parents accept. So shall my crisis ate God say will you marry me? So I can refuse the ring because we are not yet certain if our parents will really bless our marriage. And I'm not yet ready to set up a marriage that is not blessed. So I have all that audacity and all the courage to say no to you. So does your man know eri tebamwagala tebanamukiriza? Even when he knows. So wabanga akimanyi tebanamukiriza, why does he go ahead to propose? Mbalaga family yamwe mbali serious. They do those things. No, abazadde tebagana musajja olwokuba ani serious nesoba serious. Bo bamugana nga bayina ensonga zaabwe. Like omuzadde agenda otunuuliramu n'agamba mwala wange nedda. Families ezimu just tebagala cultures ezimu. Yagamba woleeta eyo totawaane wange toyita. Omuningizangako ng'ali wali n'oyitawo. Abamu amaddiini. Yagamba bw'aba si wa ddiini yange mukwano toleetaano musajja bw'atyo. So kidipendinga. Naye ate bwe mba nga nkunnyonnyodde nti omanyi waffe taata wakwogerereza nnyo yeetaaga okumusanyusa ennyo okukkiriza kubanga amateeka ge abazadde tukula tumanyi amateeka ge fe abaana nga tumanyi amateeka ge waka tumanyi bamaama bye baagala tumanyi bataata bye baagala n'omukika ky'omusajja kyayagala okumutwalira. We grow up knowing these things. Kati bwefuna omusajja ali contrary ku biri bye baagala it is my work ng'omukyalo okutwala abeewange okukkiriza omusajja. Mulimu gwange okugenda okubanyonyola you see yadde si wa ddiini yange naye bambi anjagala nnyo antegeera you see you know he has given me the whole world as if abala tebalina we babiira. So you go and explain these things to your parents. Wali abajogana ngabo emitima gya akaluba. No, I don't better time. So go Rachel oli kuleta budi marry me that time because most of the time sometimes omusajja aba ya setting obudde bwe bwayagala okubeereramu ne family bwayagala okuzaaliramu abaana and it has kibadde kitambulanga okimanyi bulungi tatawo ya setting amateeka nga tokyogerako. Now that the man wants to make it serious and now you bring it up manyi tata wange biki so kati ye akolera ku time ye nga bwe ya setting obulamu bwe kati ate gwe omudireyingisa so you think nti ali ku papa oba akwanguya because kati now you are working on your time. Sikubudde bwe kyovola banti bajja kulaba mbo omusajja oyo namwagala he wouldn't wait for me for even a year namwagala for 3 years nagenda nawasa omuwala bwe yayagala 3 months. It is because bwe obudde bwe ya setting okubeereramu ne family if you are not ready they will go with the ready one. Ate nga tobayina bagenda ne Mr. Available we bali banji for as long as you are available they will go. Yes, banji nnyo. But so as for you are buying time you will go and shop another most person. Of the times it's a few men that really give it a ear to know okay why did you say no. Most of the times kastokagana tayagala manya what your reasons tonkubira tonyinyonyola nange what your reasons as to why you can even refuse such a nange oba toyina kyo ngamba Farida nganye proposal siganye mikolo. That's good anymore toyina kyo ngamba nganye buganye proposal simi. It's a proposal find out from me why I have done that. Wakala zikiriza proposal ntuke wali ngambe mbu I'm making a wrong decision. I'm making a big mistake. Byo yagala ebyo. Nze woganide propose I mean toyina kye weta as a relationship. Why are you calling me? Just hear me Farida, out. I will not hear you out. Akaweta kekala
mulaga relationship eno musimanye serious and all that. It is not even No, diamond anyway. it is a sign to show you have interest in the relationship. Because if you do not have interest, you are not taking the risk. If you have interest, you can make amends. Bufumbo bayakweyagala just. Lwaki odating omusajja atakwagotayagala kufumbirwa? Tuli kwa dating someone gotayagala kufumbirwa. Ani kati twogerera mu jeno. Yes, my bwabanga ayina empisa embi za kukola. Now they want to settle down. Mugambe empeta yonjikutte naye sigenda kujambala not until you correct A, B, C, D. So you can monitor your man when you see he has changed. Usually, you can't take a mistake. Yes, I am dating my man for me, not for my friends. You know, I got your ring, because of this, I want you to change here and here. And now, why did you say yes? You should have said no, and you give me my ring. Because I want you to change. Farida, you know how stubborn men can be. Then that and they're always the right you one. let them go. You let them one go. That is yours can be stubborn. You let them go. There is nothing like being stubborn. They are either stupid or otherwise they are not stubborn. To our darling viewers, tell us what you think about our topical discussion. Either one. No, you cannot say mbu that stubborn. No. Any of you? Golowoza omukyala wa Ghana akawitako ndaba n'abakazi ennaku ze kitwa kitadde ku level. A woman comes out ye kenyini naye n'agenda n'asaba omusajja n'amugamba will you marry me, and yes abamu babagaanye abalala bakkiriza, but the question is mukwano weevuddemu amaanyi that's a lot of energy you have used. Nogamba omusajja ono omwagati wala mukako nga ndawa ye tamproposingira nze kamproposing ekyomukazi kiruma nnyo. You have swallowed all your pride. And you are saying, okay, I am putting everything aside. I am going for that. For me and you. The question is, do you think our relationship should end or it should continue? Nga kwaliko wa me and you, ali ku me and someone else. Nga gwambongo tebakubanga namu. Someone nenga yese bakulaga achali muto nnyo. You know when men are by the way mboze yo naye echali we yanchali muto. Nenga tiri mwasa tushingira asa tunachoza. Kibachicha yo kusinzira bwabale emyaka jaba muto. Bantu mwamba abamukulu okusinzira bwabale emyaka gye. Okay, the question is for Lilian, weevuddemu Lilian obwa Lilian. Ogambe nze kampani kebango. Ati watugaba did she die? Na ogambe nange sigenda. I did. Nze kyosobola akikola waki. Mukwano kibagiganye. Washinze ngenda mu kigo sisobola. Oba kale wakiri nkugamba nyamba kale kanga kuwe. Akanyambaza. Nze sisobola genda kabula. I cannot. I can never. What only ready ngafuluma nonya ali ready at that particular time. Nakawetako. Hey! Namlanako. Agenda to propose to me. I have the ring ready for you. Ale nga tugenda lwakimba ne bakugwa tali ready at that. Kaiseo. Well, gwe olowoza. In your opinion, Farida and Lydian, and our viewers, gwe olowoza, if you are proposed to, how long should it take for you to be married off? Is it a year? Is it years? I need to also have the reasons. I mean, how long should it take? I think it depends. Kufenga abali mu relationship. Sometimes twins okubanga tetuli nnyo financially okay kugamba tugenda mu mikolo. So we give it time, like okay katuweweyo omwaka tukole, we work for this. Ne tukola omwaka gwaffe nga tumanyi kye tukolerera kugenda mbazadde omanyi si kirungi nnyo agenda mbazadde mbu kutuusa mukolo like nokola akakolokolo nga bakayisaamu amaaso nga bwe bakayisaamu amaaso buli bazadde bo bakawalite abugabira ab'ekika ye n'atafuna. So nakyo tekinyuma mazima otutte obusabo bwa sukaali bubiri bwe buti otutte ekirumula kya butto kati byaba agenda kubigaba basenga abe example gye bawayi bayiyo mugundi yakola olukolokolo wano temutukolera ng'omukolo ng'ogwagundi Gomesi bampa yesatu yadde ndi mulimi eyo Gomesi sisobola kujambula nange sigyegulira. So nomanya nti waliwo okukola ogwo omukolo ogugenda okuvumaganya, so you give yourself time nga temulina financial muscle weeyo ekola mukolo gwe mwagala. Always ife abaana babuwala tukula tulina
ekifaananyi ky'omukolo gwe twagala gino gye balaga ku TV ng'ogamba nze njagala omukolo gwange gubeere bwe guti ng'oguteeseemu buli kimu gwe ekifaananyi already okiyina and then someone comes and tells you omanyi nze naye njagala agenda mu bazadde bo saagala kubeera naawe ng'abeewamwe tebamanyi and we are not financial okay so it takes understanding between the two of us okugamba nti nze ng'omuntu I don't feel okay kugenda mu bazadde bange n'obuntu obwo bw'oyogeddeko because sente ziriwo mbadde nteesa tugira tukola nga bwe twebamu by the way omwaka just 12 months si kintu kinene nnyo you can wait so ebimu nyiza okuba nti yes I took your ring but I wasn't ready for marriage and I'm like okay njagala tusigale nga tukyali mu dating process let us be us let us first enjoy ourselves because most of the time when we ingira marriage pressure genda kuva kusaidia omusajja babanje omwana kazi waleta mugumba tujuliza toyi atulire mmere so buli ki otandika okufuna obuzibu obwo so oyinza okugamba okay I wasn't ready for marriage but then nsaba tusigale nga dating for 2 months nina ebintu byange benjagala otuusiriza ng'omuwala sometimes abawala tugenda ntutula mu plan y'omusajja gwe pane bakubuuza gwe you didn't have any plan in life wabagamba last time we have our own plans like nga sinnafumbirwa njagala mbeere nga nnayo keninayo oba nga nzimbyeyo obuzigo bwange oba nga naye nga tonnabufuna naye nga you already have a plan to achieve them in 2 years so you're like okay mbadde nsaba to taking 2 years before we make it official and if however much we are engaged if your man understands you takuina doubt nti obo cheatinga oba chichi they will wait because now they understand you so ebintu ebimu ekireetera ekyo nti akuharinga mangu either alaba takutrusting nnyo nagamba wayo mwalo ono kamuje kulujala wayi bajja mu mpasula alisika mujjemu ekiwanga mujjemu ate balina semboza kanibwa kiri mujjemu ekiwanga netambulira so ne babeerawo omusajja nga ye yakuproposing that they want marriage and you are also ready so it can even nyiza okumproposingiranga naye n'emikolo gyaffe gibadde planning already katubadde twatambula dda meetings nga zituula so we didn't want to just go home nga tewabadde ka proposal so we just do it as a formality tukolawo ka proposal naye nga already meetings zaffe zibadde zitambula ez'okwanjula so nga ekyobudde tekimataringa wano techimata yade completely all it's 5 years it is well with myself in your opinion Lydia I'm back to you na Farida nti olusi ebintu bino bogamba nti omuntu proposing the service ngobongo buddukirawo nti embaga ekubye kodi kumpi embaga ekubye kodi obokwanjira so obokuchala kale kukubye kodi naye olusi sibwe kibeera abantu bamba proposinga like nayagala okulaga omuntu tebambi just marking territories marking territories ntaddewo olukomera adde bajjanga basambagala bakomeeyo empete neeraga nti waliwo ekikomera gate nzenze kanze nyine ekisimulize ekikola ki ekijigula you understand oli na proposing okulaga omuntu nti muna ndi serious na tuve ku ddala A tudde ku ddala B naye nga kijja kutwala mwakadde emikolo gyenyuma nnyo nga myetegekere bwekiri omukolo omugwemu obugwi mubi batugubalanga bafuluma walingola batebanyumirwa amabanja gamumenya nga bali stress bamu questioninze danje n'abakote bagenda kulya mmere bonna kugwayo because they achitekera bagalayo ebitwala bagala emitwala nayenga tajirinanga ne bwo mukunkumulaza kale bwo bamuganti kulya tayinawo kyali nane asigaza kyagenda kulya kyeggulo nga kyaggulo alante mmere yenyine y'omukolo gyali akere kyeggulo tenje mikolo gytajuli yeah I have but that's so sad nga myetegekere pressure oba nantono ebintu bibeera mu order wamanya nti service provider yono ono yakwasaganya kiri naye emikolo egitali myetegekere gimenya giteeka ku bunkenke gimalya mu ddala amaanyi omusajja asobola okuproposinga kati nze waliwo antu wange ye yateekateeka oba yakibalirira oba yakiteekateeka naye bamuproposingira n'abala n'aganja kuyisaawo emyezi 6 tukole okukyala ne bakola okukyala abaga ngenda kumala omwaka mulamba tuleke tukola okwanjula bwe tunamala okwanjula tusobola okukola embaga and everyone was like libanga gwanvu nnyo tumala okukyala omusajja ajja kwekubaga but ekintu kye yakiwa obudde n'agamba nti ekintu tukitambuze bwe no pressure teri pressure obuzibu obusinga okubeerawo ffe okutandika okupima obudde olumala okuproposingira ebbanga libwerebwe liti tweteeka ku pressure noga nti nze olumala njagala tugenderewo bwetu naye nga mutuufu omusajja tannaba nakubeera ready tannaba nakwetegeka because ebintu byaffe biwanvu waliwo okukyala
baleeterako ebintu newankubadde lwaki ezo process baziwanvya wabatyo waliwo actually sina kukyala sima basooka kumusimanyi wa ssenga simanya ne ne bakola okukyala kwennyini ne batuula oba mu meetings ne bakola okwanjula bamaliriza okwanjula waliyo embaga ejo emikolo giri esatu ennaku zino buli kintu kya ennaku zisokera naku graduation nayo ne proposal yennyini ya ssente abaana batimba ebintu nuleetera nga proposal sente zigenda proposal ennaku zo zimala okukyala kwennyini bannange avudde mu proposal agenze mu kukyala kwennyini avudde mu kukyala agenze mu kwanjula avuddeyo agenze mu mbaga mulina okutandika ate okubeera mwenna nga waliwo ekitandikirwako esente ze mutandika but sincerely where do you expect your man to get all this money ate nga kikwewuunyisa ebikolo egyo gyonna side esinga okutunula ey'omusajja kwanga obeera omanyi capability ya bbaawo naawe obeera omanyi nti bbaawo wange kino akisobola kino takisobola naye ate ekintu kyemupanze empola ocontributinga naye bwacontributinga lwaki olowooza lwaki abasajja abo oluusi bamala okuwasa ne bafuna obusungu nakuteekamu esente zange nyingi nnyo nakusasula ewammwe nze nasaddaaka buli kyange kyonna nkujja ewammwe era n'ekijja baalitunda mbu kubanga nkola omukolo and all that because process yayitamu mpanvu ate naye wamuteeka ku bunkenke obuyitirivu oluusi fe abawala tubeerawo nga twagala okukola ebintu bino okusanyusa ekyalo okusanyusa famire yo okulumya abateesi bwe tukiyita kulumya abateesi kati naye manyi kyeweerabidde ku mukolo kwennyini baagalako abayimbi batandika miliyoni 5 miliyoni 10 oli agala muleseko omuyimbi bakijanjawaza ne gomesi ez'amayinja gayiika gonna gatonye mmoli bwe gati agenda kugasasula because tulina that pressure ketuweteekamu society egenda kundaba n'akaweta kano mazana k'emyaka 2 bukyanga propose gwa and all that naye ng'oluusi tebyetaagisa omusajja w'omumanyi enfuna yammwe ogimanyi mugenda tandikira nno mu kupangisa nnyumba zakakati nga baziseera ddabo ya mitwalo 5 amasannyalaze ate namuyasula mu single room mazima ddala bwe guli kati awo olabirira nga omuntu omutuumyeko pressure naye nga wano musobola okiteekateeka mpola mutuule wansi because Farida agambye ebiseera bisinga tudeetinga nga si byafaani bwe babiri serious ebintu bino mubyogereko okutandika eno olugendo gye lutandikira mutambule ne bwegyo myaka 2 nga mutuufu omuntu w'omumanyi ogera mu kintu nga naawe okyagala si byakubanga njagala kulumya bateesi ku kyalo mujja kusigala aba omukolo gubako abantu nga 12 abasekerera mbakubye equalizer kati equalizer nga nawo bannanga bugalo buno bunyiiza buno bwe mbakubye equalizer lwaki oba onyiigira abakozi abo bakijanjabaza ne bakisa mbakubye equalizer because I hate that song not because I hate omuntu yagwira but I'm like why is it that every biche goes introduction biche it's like bakubye in my head I'm like okay I need go ku equalizer waliyo no makana yafumbiddwa oba ate abakubye equalizer basenga abaga mambo talifumbirwa abani bonna basically I've never had that song before nendi ku mikolo bakubye bapozinga namo omukolo yagamba bakubye equalizer nazinanga batema bega bwati narumya bate sina mlana damaso bada mabega mleka abantu bajanjaze ekintu kyabwe kolo tetuwaina ko buzo kujanjawaza mufeyo nyo okufuna kubuweta buno obuli mukujanja kubeera enaku zino will you love me buli all over will you love me wali akawetaawo will you marry me wali akawetaawo will you be my girlfriend will you be my girlfriend yes there is a ring being given for will you be my girlfriend and you say yes they give you a ring nemasala ne cake chikulu nyoza o cake bada kugulera mu cake yowe kale kabajikutere waka tozimanye empeta nyingi nnyo mufuba okufunako kale yaddemu nakunyigira balala bali ku I was in high school wakufunako yaddemu for me you guys we were in high school I had my close friend twali mu senior 2 and she had a boyfriend in senior 2 and they got rings bali bazambala no bonna babiri but guy yazileta and they shared the rings and they dated from senior 2 up to Wetwamala campus nebawukana and she had to return the ring. Obviously, the ring is sigambu yali reasonable nyekiri, but she had to return their ring. It was kaplain, but then ngabera gama muneno peta ya gundi ngabera tajijako. So sincerely, the katuleme kono na the essence of these things, Farida. Hey, will you be my girlfriend? I want us to respect this whole thing so that it can be. Take the girlfriend ring. Take a kene ya fiance.
You guys, njagala ebintu bino. Tugenda wali mu kwanjula ko tekko kankusibiddeawo twongerako bwo. Mugenda tukozesa ensobi Farida. Kituufu essaawa yo n'okola ensobi. Mugenda tukozesa ensobi. Just imbanyo nnyo. Nze no sifunanga nakoyadde n'emu. Yali afunye. Olinga gafe twa. I am just learning about the fact that abantu babeera nezi, will you be my girlfriend? Ayo bada sigimanyi nange gitegedde kati. Naye nga nzira abona abaana ku snap zibeera ngayo abaana bazikola. Yes, will you be my girlfriend? Ne basaane keeki. Olaba obeera mulwadde nakusindikira quick recovery. Naye nga diabetes ezikuluma nakusindika keeki ya quick recovery. No nga ngambe yes waliwo mu keeki temuli sugars oba. Yes, osobola okugamba sigenda beera kugamba. Nebaweereza ko oba nywako kawaii oba apple. Sibitegedde. Lwakwa sifunanga. Lwaki omuntu. Sofunanga yakukinga linya nkyobogamba. Did you just say omuntu omu akikukolera? Bakinkolere. Lilian, ndaka ebintu bino bino ekutuusa awo. No mfune feedwe. Lilian, byanse ebintu bino. Ebintu bino byanse. Okay, just a quick one and I think it will be the last one. Okay, just a quick one and I think it will be the last one. I remember Nzenganze, okay, today I have learned from you guys. Actually, to our viewers, you also tell us what you think. Nzem from you guys that when someone is engaged, it doesn't matter how long it takes. Me all along I thought, like she said, webaku engaging, emikolo jiba jiri wali jikonkona. Honestly, that's my honest opinion. Me, I thought it is like that. So, thank you very much, guys, for educating me. And when I went to you know, I don't know. Ani eziwaze ekintu kino because katechaliko banyankole, techaliko bagala, techaliko basoga. Why is it that bride price to CBA, you be in love with someone but you can't move in with that person, you can't stay with that person. You guys can't be together because mwaga kwesa bazadde chichiwa and things are hard because people our age, there are things they can't reach because basically omukolo neguba cheap. Mwizo wera milioni nga weguba cheap nyonyo tsemba mera milioni nga 10. No, ngambe emikolo kati ngona gamba nti kuchala no kwanjula the nembaga. Bilokesa kugula milioni 10 yona. Wali abakekereza ebyo mu kyalo ebisobola. Yes, je bali ebyo mu kyalo. So, sincerely, milioni 10, but I mean because not everyone is going to be blessed that they're going to get, you know, fiancés or boyfriends ngabali bagaga, you get it. Nenga musajja tugojja mwezi afune emitwalo 5 end of the month, mukazi afune emitwalo 2, jeje emitwalo 7, nasaswa ko rent wa emitwalo 3, ne bali yako definitely, ne basiga okitegera nga it is a lot for them to sustain themselves to kusonda that 10 million okuwera. That is factual. So that is why you have seen people have gone in nagamba waize muna ogende wa Jeremiah atanaweza zino gundi. Kangende ewa ali yakozemu ya dancinga ke emyaka naye yakozemu aina mukezize. You get because all you want is to please your parents. You understand? All you want is to please your parents. So all you're trying to do is go get someone afunamu aina muko kasente. So in your opinion mwenga abana abobuwala because febe faba wayo dawe wandisa just sinze. Ensonga ene kwatibwa etya. Buy the price evewo. Buy the price kendere waberewe okay sirowooza nti waliwo ekitemwa kya bride price nti batwa gwe guno omutemwa gw'olina okunsasula no kubanga bride price kabeeranga kasiimo kutwalira abazadde b'omuwala mwe bali kunkuliza mukazi as in so mucho you wouldn't want bw'obanga ky'olina kya muwendo you wouldn't want to appreciate it with 2 bags of sugar. So how precious is that thing that you are saying it is precious? So sometimes it is precious, but I don't have the money right now to appreciate you. Yet I want the precious thing. The precious jewel. So pakadi. But to say, ebintu bibera byakutegeeragana n'abazadde b'omuwala. Yeah. Bwe tubanga tweyagala naye nga tetulina financial muscle. I will take you bukolokolo ewa bazadde bange. Twogerezeganye. You see muzeeyi omuntu wange mwagala naye tukola. Tuli mukola. Ffenna tetutudde. I am working and he is working and you see we are still young. We cannot have the things okugamba nti sigenze naye kuba nti mbayisizaamu amaaso but ngenze naye because right now bye tekisobola okubawa tekibajjaamu.
So we are working to come and appreciate you in a bigger way. Lwakuba nti ate bwe mukikola bwe muti abasajja beefuula. Ogenda naye n'agaana okuddira ddala ewamu. Wane kwekikasa mugendo kakana. Nawo oyingizaawo omwana nga muzadde gwa ekiwanga. Yes. Naye waliyo abakuuma promises. We have seen women abaana abananga omusajja amazina atuukiza promise ye n'agenda ewaabwe n'akyala. Oba ne mumala 1 year in the marriage, n'omusajja n'agamba, you know what, kati right now tulina obusobozi. Tugende wamwe tukole omukolo tugende ngamba abazadde bo bali kumpa mukyala. So byonna bisinziira ne wabeerawo nti I am not going to settle for A nga waliwo B I know obusobozi and they are all at my disposal. It is about me choosing. So I will not choose atasobola nga nina gwe sobola okuchoosing akola ki asobola, but all that depends on what you want as you as a person. Oyagala musajja wa sente, oyagala musajja akwagala. Because ayinza okanasena nga takwagala. So it all depends, because it is advisable you go for someone who loves you, not someone you love. You always go for someone who loves you. Si muntu gwoyagala, because everyone you go for someone gwoyagala, it means gwali mukuwa 70% of the relationship, of the love. Everything 50-50. It is you giving the biggest. So kakati muno mweno marriage omusajja tajja kweguya nawo kati gogenda playing a card yo kweguya oli paka kufa. When you go for a man who loves you, they will pardon you 1,000 times because they love you. Nebo nakola ensobi ajja kukubirira because naga akwagala. Buli lwogenda n'omuntu agwoyagala sigama, because there will always be that man that you love and the man that loves you. So you go with the one that loves you. The one that loves you, yagenda Okw'Obufumbo. The one that you love is going to give you tears. Yeah. So it depends on you as a woman, what you want. I can decide to go for someone of my age because I feel they love me. They mean it. I have been with them, so I know them. So to go with a mature person because I feel they are mature. They have seen this world, and when they decide to commit, they mean it. So I'll go for that. So it depends. Sometimes they don't consider age when they're accusing a partner for marriage, because marriage is something you don't joke with. Yeah. So I will go for the personality of the person, regardless of the age, for as long as they are not younger than me. Okay. Okay, Lydian. Where was it still standing on songa ya bride price saying? Bride price, emikolo bujayo noneka no bwango twabuvaako. Chovola bange emikolo kati abantu bazina ne betyemula ne bazina amazina gomesines jiro okubuukayo because ebintu emuntu abivaako. Okiraba emikolo kati jafuuka eringa business abazadde mwe bafuna ebintu nti because nalabako akantu akamu nga bagamba simanyi ennaku zino tufumbira because our parents want smart TVs. The fridge. The latest and why zizi twalika ey'olugalamirizo eyo tata bw'otagimutwalira esawa yonna weewola ogituusire. So kati emikolo egibanga munnange gyafa nti dawari abazadde abamu oba abazadde kati betulina ennaku zino bintu byanfuna atunulira omwana buli bwobazaala omwana omuwala bakulabanga sukaali nze nali simanyi lwaki batuyita sukaali naye nga bw'okula buli bw'obeerawo oba buli bw'okula bakusuubiramu sukaali at some point nti lunaku lumu alituviiramu sukaali ensawo mmeka nti bweziti kati abamu abagenzeko ku mikolo emirala nalabanga muwala wa gundi afumbiddwa baleese ebintu biyitirivu ayagala n'obwabeere bw'atyo naye erabirambw abako bano banjawulo oli muko mugagga ono muko wa mayiyiriza ali mu kweyiya n'obulamu bwe yakafiguring out life naye gweoyagala aleeta ebintu bya bukadde na bukadde bwa nsimbi. Edda wabanga ebintu bagambanga ebyawasanga omwana omuwala kwabangako omutwalo gwa taata waliwo kwabangako ekiggula luggi simaana oba omunnyo n'amafuta bwe bito babyogerako sometime naye kati ebiwasa omwana omuwala sibitegeera taata asaba omutwalo ng'omutwalo gwa miliyoni nga 10 ate omutwalo gwe bufuuka like omutwalo it doesn't literally mean the 10,000. Tekitegeeza nti mutwalo seriously gwennyini ogw'ensimbi nedda kibanga kirabo kya taata. Yes. Why did I think it is more? Era minga mbera mbusima bena abudeyo temwana mutwalo gwa taata nga ne banesisala katenike
It is more than 10K. It is more than that. Tugenda kukolera ekisaakaate. No, I swear. Oh wow. Taata asaba omutwalo nga gwa bbeeyi. N'alyoka asaba solar panels bazintere waggulu. Nga nawo kuli part of the mutwalo. Anti ye kyekirabo kye kyasabye. Musima asaga kuna amazzi gannyogoga. Dda munterewo sima water heater mu kinaabiro. Njagala munkolere kino. Kati waliwo abazadde abamu nga ye ekirabo kye kyajja okusaba. Ajja kusaba Bayibuli. Era abamu bw'awulira nga omuzadde asabye osabe Bayibuli yokka. Awo nno baganda be nga bamugamba okoze ensobi kale walisabye bino ebimunze n'obimpa. You understand? So emikolo ne gibanga gyafa nti abamu bakirabanga business nze nfunamu akasente kange. Bajja kuleeta ebintu bajja kutuuza obusawo bwa sukaali nyamala omwaka mulama gali tugula sukaali omunnyo ekyalo kyonna kijja okuntendereza. Nebeerabira nti omwana ono yeeyiya. Kyova olaba nti edda kyaviirako nnyo abaana abamu okufumbirwa ng'abasajja abakulu. Because ye yasobolanga okuleeta ebintu ebyo oluusi mu lujja. Okiraba? Naye of course wabangawo n'abawasanga batono naye ng'era wabeerawo bye bakwetaagisa. Unlike of late nti abaana tulwawo n'okufumbirwa. Omusajja waliweereza ssente yeddi. Era tuva abamu ennaku zino bagendera mu buwundo bukubye eddirisa. Ye yeefumbiza. Bw'amanya nti abazadde mulimu emuto nga yeefunira olubuto. Ate munamugoba. Mala mwaka mulamba sidda wamwe nkomawo na mwana. Bwe guli. Ze byebintu kati abaana bye bakola. Gwe mukanyawulira omwana agamba akola safari. Kumbe eri akuuma olubuto wali mu bufumbo bwe yeefumbirirwa ddamu. Abazadde temumanyi. Because yayagala abaweesa ekitiibwa naye ekitiibwa mwemulabika temwakyagala mwayagala bintu. Okay. Mombe jango wumba back to our point. Rather ng'osibula abatulabe olunaku lwaleero. Our point of engagement obadde ku side egamba nti akaweta oli waddembe okagaana. Naye basi kuganye. Okaganye toganye muntu you have only refused their ring. Kiki kyolekera abantu abayina ekirowoozo nga ekya Farida nguyagabadde ku ludda lwo. Relationship ekolebwa abantu babiri. Kati ebiseera ebisinga bwe tuba nga tugirwaninga babiri nga gwosazeewo girwaninga wekaze ensobi ezo ezijjiramu. Because mulimu abantu abamu ababeera nga ekintu akitambuza yekanze ta involving at any point. Ebintu byabyekolera era mulimu abasajja b'olwaga yeekolera ebintu bye yeemanagingira ebintu bye nze toyina nawe kadde wo involving. Ojja kujja omproposingire nga mu butuufu obwongo bwange temunasettlinga for you to be my fiancé like okukijja ku level kwe tuli okukyongerayo ku level endala. Ng'ana atonyiigire. Ogambe ekiwala ekyo kirina empisa embi like ogambe mu abawala bonna beebamu naye nga tetuli beebamu. Wagaana okuinvolvinga mu kintu kino okutuula wansi tuwogere ku bintu bino because it's better ne tubyogerako ng'obudde bukyali other than fate on proposingire maliriza ate twawukane. Essence eba yaki proposal ye eba yaki iba terina nnyo makulu. Nze yakagaana naawe nange agenze nga wakamproposing ate tulina nnyo njawulo. Okay. Thank you very much, Lilian. Thank you so much, viewers. Thank you for commenting. The topic was good. Okay. Okay. Mombeja, webunyura. Ofuna bono balitawo nga wasula tayona kola. Abana bobuwala, what I can tell you is wabango ina interest in musajja and you feel you are not ready for marriage. That does not stop you from taking his ring if they propose. Because that ring, that proposal ring does not mean marriage. We have seen a lot of people, they have proposed to ne babalekawo. Ngeya proposing la yenyini yakulesewo. Nagenda nawasama omuntu omulala. So your proposal ring, it is just demarcating like a marking a territories. It does not mean anything like marriage because banji nyo baba proposing ide ne babalekawo ne bagenda ne bawasa abachala abalala. So if you have interest in the relationship, take the ring. If you do not have interest, don't take the ring. Okay. All right. Thank you so much, Princess of Munyoro. Like you've heard, everything is said. Sorry, we weren't in place to read your messages because we wanted to kujabula all these good topics too that we can atumalira mu kintu kyekimu. But yes, thank you so much for the comments. We are going to keep the conversation flowing even when the show is done. Tugenda kwanga tweyongerayo nga tuchatting kino ekintu ino kigusa. But for me, I think, marriage is not a do or die thing, Even when you bring your ring, it's not a do or die. Let's learn to
listen to one another. I mean, I have rejected you. We have been deeply in love, understanding each other. By the time we want to do Fumbo, you feel like I am the perfect person, you know, you would want to spend the rest of your life with. But then I have said no to your ring. Before you get so furious, so mad, and you go, you're like, don't call me, we are done. Find out from me, why is it that I have said no to the ring, you know? Because you never know. My reasons could be satisfying, or I could be needing guidance from you, my partner. Because usually when we are partners, we are best friends, we are what? Guys, chemukola mukola chamanyi nyo. See you guys next Saturday. Ciao.